Atumatumu kawefube huo kunafuya omukulu Bobiwine nechibina che echa NUP. Atumatu chandachi jeno Museveni na basajabe abatambulira mu drone abomu tawana omwerere barizoti nze mkuwamba wa coordinatorzi atumbifo ABNJ ulo. Nchaya lero atumatu mkuwadeko coordinatomu yawambidwa okuva wali nansana iranga ambade na kamala okuwa story atumatu endala ne ingira ku meza za fe nga coordinator omulala yawambidwa ate yabadde saidiza wali emasese mu jinja coordinator ono bawambye abaana be abasoba mu munana ku PROJOURN media ensonga ziba za mawulire atera nensoka nkujukiza anti Sheikh Mukisa Karim ate mwatu jali akulindiride okubanga gonjola ensonga zozona eziganye na dale ensonga ze milimu ensonga ze bizibu ate mwatu contractinge ajja kuba akubwa bwino asingawo nokulombera eduwa ate mwatu nawe okijemu enjawulo ate ntumira kubana abali e Jordan abana abali kata abana abali e Dubai abana abali mu Oman abana abali e Uganda kotade abali mu Abu Dhabi ne Saudi Arabia nimbagamba nti chemukola chamanyi nyo okubanga ate kumukutu kwemuli eranga obutabalwisa ensonga za nupu n'okugifufugaza ojiteka kudimwa oba kutaka zeyongedde okwata wansi ne waggulu era nga tibwabulwa ne mutabani we Muhoozi baganye okuzikiza ate kyaddaaki coordinator wa nupu mu Southern Division amanyiddwa nga musisinga ayogerako eri bannamawulire abasajja bamukwata mundu nga bali muleya ate mwatu basazeeko amakage ne bawamba abaana be sorry nsose kugamba muna na bebana baba denabo na ye bawambieko abana basatu edo kusinzira kumusisi abasajja bano bamukwata mundu beso ze mwatu akalu masisi ate mwatu mujinja district olunaku olwa Sunday era ne basalako familia ye Bobi nyo ne baba gamba bonna bafulumene batula kutaka ne batandika okukuba pekse oba okwaza enyumba party party ku party nga mwatu teri chebe yanju deya denga teri na amanyiji bavude uluwama zoko lebyo ati mwatu nebala banga tebaina cheba sanzemu nga nomukulu ati mwatu taliwo bano kwe kusalawo okubanga bawamba abaana basatu ati mwatu nebaba ngate bagenze nabo ebintu nga binobyo na babikola gezako kunafuya Bobiwine na kugezako kuteka fia mu bantu nadala aba wagira ekisinde kino ati naba gezako ochipika chiso bolo kubanga chitambula mu regions ezenja ulo na yenga atebo abachirimo esawa zino abana baluma ejiko bali basalawo ne bagamba a febyo nambi kwenye twasalawo kugoberera nopu esawa zino ku PROJOURN media kugamba likinga commentinga edu subscribinga.